Basuze mutia mujebale keja lero mwebale okubanga mugobero mukutu kuno gwagana lifestyle akemukola cha bay racha amanyi tusima nyo no era ngana mwe ebisere bisenge tulabanga mu commenting nga musima nafe tusima nyo okubanga mutu alobudde bwa mukubanga tempo zi amumala mutulaba kakati amawulire gano siga sanyu naye ate mwino okubanga mugafuna omulambo gwazuulwa mu kinya ky'omugagga onebe eri emunyonyo mumaka ge kyakakasiddwa okusinza ku poliisi n'okunoonyereza nti gwa mukyala we eyabula emyezi 8 egiyise so nga ate munnamawulire bambi ono eyafudde ow'entv sabiiti magembe emmotoka eyamukoonye yasangiddwamu ebiso saako n'okuba nti ekisinga obukulu yabadde ateekateeka kwanjulwa bakozi banne bagenze maaso n'okuba nga tempo ziboogera ensonga zino mu bujjuvu bwazo kakati okutandikirako ku mugagga ow'emunyonyo mukimanyi bulungi nnyo nti omugagga ono ebbanga eriyiseeko poliisi yagenda maaso n'okuba nga emukwata era n'egenda maaso n'okuba nga emukunya ku ebyo ebigambibwa nti yandiba yenyigira mu lukwe olw'okutta mukyala we gwe babadde bamaze ebbanga eriwerako nga bamunoonya talabikako omukyala ono Immaculate Mary Blessing Asiyo abadde mukyala wa oba eyali mukyala wa Francis Onebe omugagga emunyonyo yabula mu mwezi ogwa January wabula mu mwezi ogwa January ne batandika omuyigo onono yali CEO mulamba owa Pentagon Security Services we yabula mu mwezi ogwa January omwaka guno nga gutandika batandika omuyigo nga kuno kuliko abakozi be abebyokwerinda ku certain pozi n'aba family kugamba begatta omu okulaba nga banoonya omukyalo ono we banoonya ne banoonya ne babulwa era okusinza ku mwami ebyamubuuzibwanga kubikwatagana ku mukyala we naye nga agamba nti tamanyi wabula ng'alumiriza abebyokwerinda nti bandiba bebali emabega wa mukyala wo kubanga talabikako abebyokwerinda tugira ku abebyokwerinda twogera ku bitongole ebikuuma ddembe omuli poliisi omuli amagye ebitongole ebikesi n'ebirala kakati omusajja oyo wabanga alumiriza nnyo ebitongole by'okwerinda bambi nabo baafaayo nnyo okulaba nga banoonyereza ebitongole ebikesi nga beegaddwako poliisi kosate mpozi n'abantu banoonya omukyala Immaculate Mary ne bamunoonya buli wamu wabula baabadde mu kunoonyereza kwabwe baatuuse mu maka g'omugagga ono Onebe bagenze okukebera mu septic tank ne wazuulibwayo omulambo omulambo guno we gwazuuliddwayo baagututte okugwekebejja wabula okusinziira ku Charles Twine ng'ono yayogera ekitongole ekinoonyeza ku buzzi bw'emisango yatukakasizza n'atugamba nti omulambo guno gwazuuliddwa nga gwe gwa Immaculate Mary Blessing Asiyo bakizudde batya bakoze DNA ku mulambo ne bakola ne DNA ku baganda b'omukyalo ono bagenze okizuula nga endagabutonde zino zifaanagana era wano we bakakasiriza nti ddala kituufu omukyalo ono ye yali mukyala wa Francis Onebe era omukyalo ono kyazuuliddwa bwe kityo kyasi tunayongedde tugamba nti waliwo amawulire agafuluma nti mu kinnya kye kimu oba mu maka gano wazuulibwayo omulambo ogw'okubiri ogw'omuvubuka kabula n'akakasa n'agamba nti nedda nga bwe kyasooka okufulumizibwa si bwe kyali amagumba gano go gaazuuliddwa nga nago byali bisigalira bya mukyalo ono Immaculate Blessing kwegamba nti tegaali ga muntu mulala wabula omukyalo ono ge magumba agaawandagala oba agaasigalira kwegamba ne gabanga ag'omuntu omulala naye nga yali omuntu omu omukyalo ono era n'atugamba nti okusinziira ku mwami bye yabalumirizanga n'okuzuula okuba nti omukyalo ono omulambo gwazuuliddwa mu maka ge bagenda kweyongera okuba nga banoonyereza kiki ddala ogwatuuka kutyano ng'omwami tamanyi era ye omwami mukwate wajjo omwami ye baamukutte munyweze kakati bagenda kuba beyongera okunoonyeza kubanga omwami bino byonna yabyewakana agamba tabimanyi era akyalumiza agamba nti simanyi mukyalo wange engeri gye yabulamu era nange mbadde munoonya nga mwe munoonya kakati bo bewonya bijja bityo okubanga ate omukyalo ono bamusanze oba omulambo guno bagusanze mu kinya kya septic tank mu maka ga Onebe okunoonyereza
kucha agenda maso era byonna tujja kotiba bulira biche binabizuliddwa kubanga bisebe singa bazulo omuntu afudde wabawe ebintu nga bisatu bino okubanga bigobererwa byebiriwa yafudde ki ekyo nakyo kikulu bani abamuse kikulu nnyo kakati nekirala kiki ekyaleetedde wewe nga waliwo abamuse lwa babadde na kigendererwa ki okumutta ani yabatumye bani abali magega wachi kugamba bitiba bingi nye bino kubanga byeke nenyezebwa no kubanga tempozi abizulibwa kale no awonno wembagambira nti ebisera ebimu waliwo abantu abekengere bikomera byabagaga ne sibonna nzo gamba nai ketuda mpingira bikomera bagaga sibonna emulimu ebikomere bitali byangu nga olaba omuntu nga abera yo mu babiri basatu nga toya bayo bantu balaba abera yo kirabe bulabi nawe kitunulire butunulizi naye eyo nga tuvuddeyo mwategeddeko mwenna munamawulire yagenze maso n'okubanga avambula mbu enseno sabiti magembe onono nga abadde correspondent wa national media group oba NTV yabadde agenda maso n'okubanga reportingira side ze mubende onono yafunye akabenje emmotoka ekika kya nuwa yamutomedde kulugudo oludde Kampala kuva mubende ku namagogo we bridge we bamutomeredde era ono teyasimatuse nava mbulambu ense na mawulira kugasaasaanye nnyo era bangi nnyo kyabakutteko n'ebimukuba ebigezi maso n'okubanga ate mpozi bifuma mu kaseera kano emmotoka eyatomedde omwami ono omumotoka eyatomedde munnamawulire ono ekyewunyisa ku bimu ku byagisangiddwamu mwasangiddwamu ebijambiya kye kisookera ddala ekyokubiri nga mulimu obuso obuyitirivu obuso knives ebijambiya ntegeza babiyita mu luzungu ziba pangas machete kyonna kyoyinza okubanga okiyita kuga ebijambiya nga mulimu obuso knives nga mulimu mwabaddemu ki ekirala nga mulimu emiggo kati ngovuda ku miggo nga mulimu n'ebyuma ebyuma kwegamba ebyuma yuma ebiralalala wabula nga ate ekisinga n'okwewunyisa nga mulimu n'obusa bw'ente obuli fresh kakati wano abamu bakubaganya empawa nga bagamba nti emmotoka eno yandibanga yabadde yababbi bante kubanga bwewunya obusa ate bwadde bunoonya ki bintu nga bino so nga ate n'abala nabo balina ebyabwe bagenda maaso n'okubanga balowooza enfaanana y'emmotoka nayo yadde yeewunyisa kika kya nuwa yadde enjeru naye nga teyina side mirrors ngeri nambalesi onjogera ku nambalesi emmotoka eyo eba teyina namba oba eba tewandiikiddwako namba nga n'endabirwamu ezimu njatifu yatifu so nga kiraga nti emmotoka eyinza okubanga ebadde yateekebwateekebwa kubanga yategekeddwa okubanga ezza emisango kubanga emmotoka etalina misango ekitambuzo otya nga teyina namba ukitambuzo otya nga teyina side mirror kubanga olwedde oba omenye mateeka aga traffic kugamba emmotoka eba tesaanidde na kujja ku luguudo naye olwedde oba omenye amateeka ag'okujja ku luguudo ate n'esangibwamu n'ebintu nga bino kikwewuunyisa gutya bwe badde bagitambuza nenge gye bagikiriza okubanga etambulamu ku luguudo kitegeeza nti bannyiniyo abagibaddemu bo babadde n'ebigendererwa ebirala ebitali birungi era y'ensonga lwaki na bino byagenze okutuukawo simanyi oba kyekyadde kigendererwa naye nga waakinyiri byo yinza obigamba nti byabaddewo okusinziira ku bamu ku baabaddewo naddala ababoodabooda abamu kubanga ababoodabooda ano oluusi batera okubeera ku siini baagezezaako okubanga bataayiza abagibaddemu omu n'abasimatuka n'adduka so nga ate ye driva balina bye bamufundirizza ne bamukwata kakati oyo ajja kutebya ajja tubuulira byonna byadde bagenda maaso n'okubanga bakola naye ekikwasa ennaku bambi ku musajja mukulu ono yatuvudde ku maaso comrade sabiti magembe nti yabadde ateekateeka kwanjula era nga buli kimu kiri mu giya nga buli kimu kiwedde era okusinziira ku banne bakozi banne naddala wali ku national media group bagenze maaso n'okubanga banyolwa nnyo era ng'ekimu ku bibadde bagenda maaso n'okubanga bakaaba obanga bayinga boogera kyekyokuba nti bambi omuvubuka ono yadde agenda maaso n'okubanga kugamba yalaga omukyala gw'ayagala yamutimba ku Facebook abadde amulaga bane nti bane yono gwe ngenda okubanga nnyanjula oba yono agenda okunnyanjula andoza lwe luganda olutuufu kakati mukole ebyo
byonanga amazo bikola nti nokuchala actually omuku bakozi banne yabadde John Cliff wamala yagambye nti omu kubibadde basinga okwogera kiranga bakasemba okwogerako kwe kuchala kwa omukulu ono sabit magembe nti kwega chechimu kubiyasembe okubanga bogerako okuchala nga kusembedde kutuuse. Songa te na ekono mlala habat na yenga gamanti bambi abadde ategeka nga teka teka kwanjulwa oba mikolo ja kwanjulwa jiwa jigena masu nukubanga jitekewa tekewa saka zanti bambi chonina chabadde abala chabadde akola chifudde butaka girlfriend ugu abadde ateka teko kwanjulwa oba okwanjulwa chonina bambi chekanga esawe ino simanyi cha itamu simanyi cha limu nenga sima ulile marunji okuva ko saidiye na yenjagala kugumya girlfriend yoyo sagala alozeti no ensemu fundiride sagala alozeti na likachisirani a katonda bwati wagere bintu bi katonda bwati wagere bintu bi sebe singe buli kintu ekinene okikugwako oba buli kintu choloza anti kya kusomoza kinene joli bikwase mukama katonda allo ya singo okumanya byatutegekera ate munaye musabe bukirungi kibulimu buliwotu kake chintu ekinene saba katondo omugambe nti mutufu Allah golese kino naye saba ompe obulungi obukirimu ate ontaase obubi bonna obukirimu oba obuyinza kivaamu saba kati girlfriend kosa abazadde bane musabe nnyo era mugume obulungi obuli mu kufa kwa sabit magembe bubalabikire newakubadde kiyinza obutabikira kizibu nnyo okulowoozaako naye ate buliwe muguma nembeera strong Allah yasinga okumanya enteekateeka zonna z'abategekedde mwe babaleseewo kosa ate naye gwe abatutte. Nze salina sifa kumata kumi na mpeera mwebale nnyo kubanga mugoberera oli kuyugana lifestyle.